matata mwana wa dadi wano mugwange lya Uganda tuli mu kasatiro olw'omuwendo gw'abantu abafa olw'ekirwadde kya COVID-19 kwotekanabo abazulwa nga bakirina naye muganda wange obadde omanyi amawanga ameka agasinze okufirwa abantu baago olwa COVID-19 kati nkusaba kalira ngenda kuwa amawanga 10 agasinze okubala emirambo mu kifo eky'10 mulimu eggwanga erya Colombia liri mu South America lyakafirwa abantu abakunukkiriza mu 10,000 mu kifo eky'9 mulimu eggwanga erya Bufalansa liri mu Bulaaya lyakafirwa abantu 11,000 n'omusobyo mu kifo eky'8 mulimu eggwanga erya Italy liri mu Bulaaya lyakafirwa abantu 12,700 n'omusobyo mu kifo eky'7 mulimu eggwanga erya Bungereza liri Bulaaya lyakafirwa abantu 12,700 n'omusobyo mu kifo eky'8 mulimu eggwanga erya Russia liri Bulaaya lyakafirwa abantu aba COVID-19 12,900 n'omusobyo mu kifo eky'9 mulimu eggwanga erya Peru liri mu South America Peru yakafirwa abantu 19,000 olwa COVID-19 mu kifo eky'10 mulimu eggwanga erya Mexico liri mu North America Mexico yakafirwa abantu 23,010 n'omusobyo mu kifo eky'7 mulimu eggwanga erya Buyindi liri mu Asia Buyindi yakabala emirambo egya COVID-19 38,088 n'omusobyo mu kifo eky'10 mulimu eggwanga erya Brazil mu South America bakulaga nti Brazil yakabala emirambo egya COVID-19 egisoba 50,000 mu kifo ekisooka eggwanga erikyasinze okufirwa abantu abangi olwa COVID-19 ly'eggwanga erya America liri mu North America lino eggwanga ly'olaba byakabala emirambo egy'abantu abafudde ekirwadde ekya COVID-19 61,077 n'omusobyo mwana wa taata mbasibudde.